Katikkiro Charles Peter Mayiga kyaguddeko olunaku olwaleero bwe tubadde ku fayino z'ebika by'omupiira by'ebika bya Uganda. Abantu ab'enjawulo we bamulangidde nga bamubuuza Wakabaka waffe gy'ali, Wakabaka w'Abannayuganda gy'ali. Baganda bange, mikwano gyange, twongera obajjukiza nti Katikkiro Charles Peter Mayiga kyabadde aguddeko naye abadde agenda kukyejjusa, wabula bano bamuyambye ne bamuddusawo mpolampola ne bamutwala abantu babadde bakyamudde ddala era nga tolina ky'obagamba. Baganda bange, mikwano gyange, twongera obajjukiza n'obategeeza nti ebintu bino bye tulaba ng'ebya just obujasti ate bintu by'amaanyi era nga abalowooza nti bya just twongera obajjukiza n'okubategeeza nti embeera yo etabukidde ddala. Era baganda baffe, mikwano gyaffe, tukwataganire wamu, tukwatire wamu tube nga tutereeza eggwanga. Ffe tulina okukkiriza nti bwe tunaakolaaganira wamu ne tuba ne solution emu, ne tuba n'ekigendererwa kimu kya kubanja Ssaabasajja Kabaka waffe, tolina musango gwayimirira n'ogamba oyagala Kabaka wo, tolina musango gwayimirira n'ogamba nti ke kano akadde ak'okubanja Ssaabasajja Kabaka, tolina musango. Era twongera obajjukiza n'obakubiriza mwongeremu amaanyi ku nsonga eno. Abo bonna ababatiisatiisa, abo bonna abalowooza nti temusobola, abo bonna abatulowooza nti tetulina kiddako, tubalage nti ate tusobola. Ssaabasajja Kabaka tumwagala, oba mwamukola ki oba mwamukola ki, muleke Ssaabasajja Kabaka abantu be mulabe. Kambekuwe ebibadde wali ewankulukuku Mayiga gye bamulangiridde nga bamusaba Ssaabasajja Kabaka wabula nga atega mu maaso. Baganda bange, ddembe ly'obwangwe okulwanirira omutima gw'oyagala. Mbakyalenjinga wano olwaleero nti buli muntu tandika okukola vidiyo ebakaba kaddakiika 2 ng'odimandika Ssaabasajja Kabaka. Singa obuntu buno bona agenda vayiro, Mayiga aba talina option n'abasajja bonna okuleeta Ssaabasajja Kabaka by all means. Kansooke nkole kino kye bayita clarification. Mwenna bannayuganda mwegendereze nnyo ba YouTubers naddala abali ku social media abakola video eziri control kubanja Ssaabasajja Kabaka. Waliwo YouTube omu manyi nti oteekwa kuba wafunye ku ssente, wafulumiza kamu ogattagatta video n'oteekamu ebifaananyi byange n'oteekamu ebyabalala n'okola video nga ziri control ku bintu bye twogera. Nyenda kusaba obanga oteeka content we ku YouTube yo, please avoid okuteekamu ekifaananyi kitali kyange, avoid okuteekako title oba omulamwa ogutali gwe ku bigambo bye nayogedde, mwewala okugattirira video zange maloboozi g'abantu abalala. Nze video yange ngikola ng'eri clear, teri edited, siteekako simanyi neesiize bizigo, simanyi nkoze ntya, no, nteekamu ekifaananyi kyenzija omutongo nga bwe ngujje buntu kinaabiroba nenzija nenkola video. Siteekako filter yono kennyini ne bonsanga muri life yenze. YouTuber eyavudde n'oga nti Ssaabasajja Kabaka yakomyewo, ezo ssente bakuwadde za bwereere, naye kyokola kya bulabe nnyo. Ssaabasajja Kabaka ali mu buwaŋŋangusi gye bamwangusiza e Namibia, tanadda mu Uganda era tebannamuzza. Njala tegeeza mwenda bannayuganda batambuza information n'abasharinga information, mulekerawo okusharinga ebintu by'obulimba. Abantu bangi bali ku social media babawadde ssente okubuzaabuza abantu. Ssaabasajja Kabaka akyali mu buwaŋŋanguse e Namibia gye bamuwaŋŋangusiza mu ddwaliro ly'abantu abaliko obulemu ku mutwe. Tannakoma mu Uganda kuba tasobola okujjawo nga mudimandinze. Kati gwe YouTuber yenna yakoze video ng'obuzaabuza abantu Ssaabasajja Kabaka yakomyewo. Go and eat your mother something. Period. Tukooya akamanyiro. Mayiga ssente z'otadde ku social media nnyingi nnyo. Kati ekyo nga nkivuddeko. Nammwe mwenna abatambuza information, mugitambuze nga mumanyi nti information ine etuuka ku bantu era bagira balwa kuba nti abantu abamu basirika. Katusimbudde. Kamalira okuzinga emikono. David Wasajja kansule otuuse. Saloga Mulengejja Mayiga kansule otuuse. Kansulenti Agnes Namalogo otuuse. Sara Kagere, Apoli David Wasajja n'abantu abalamu otuuse abayimmengo. Kansulenti muli bulungi. Mwebalekkola mirimu gya kusanya Buganda ng'ate Obuganda butegeera. Ekisookera ddala njala sooka bategeeza nti Abaganda okusirika si busiru. Abaganda bategeera ne lwakuba nti ebiseera ebisinga
bawanye ekitiibwa abantu badde basinga okulaba tebabategeerera naye nga tebategeera. Wasajja David Apoli n'akabinjako enteekateeka z'okusaanyaawo Obuganda ng'ofuge Kabaka n'akabinjako tekijja kusoboka. Ne ssente z'osasula ku mawulire bateekemu stories nakyo tekijja kusoboka. Yes, mujja bipuliringa naye abantu bategeera. Njala kuwako ekyokulabirako. Empiira gy'ebika by'Abaganda gigenda kusangibwa ku Lwomukaaga akamalirizo wakati w'Empindi Dooza n'Engabi. Naye temunnatenda wadde tiketi eziwera 500. Era ntegeezeddwako nti Wasanya Kalu Charles Peter Mayiga agabye tiketi zino bitongole bye byonna bagaba kyalo ku kyalo abantu basobole okujja ku mipiira egyo okwewala okuswala. Era njala bagamba nti ye yagula emipiira gino nga Kabaka omupya era yagenda ogigala nga Kabaka omupya. Ssaabasajja Kabaka taliiwo akyali muwaŋŋangusi. Kati gwagamba nti ogenda mupiira gw'ekika ky'Abaganda nga gugenda kuggalwawo ewankulukuku. Genda yo kululwo kubanga Ssaabasajja Kabaka akyali muwaŋŋangusi si waakulabikako kubanga bano bamwagala mufu. Nze ndi Wampindi nandisanyuse nnyo ng'ekika kye nkituuse ku fayinolo ne sisobola kukola mulimu ogwo oba kusobola kukola kintu ekyo nga mmanyi nti nannyinimu ateekeddwa tukulemberamu okufundikira oba okuggulawo emipiira egyo gwe kikakatako baamuwamba. Kati gwe ow'Engabi ensamba naawe ow'Empindi muzzukulu w'Amazige ngenda basaba temugeza ne mugenda ku mipiira egyo. Muleke Mayiga atwaleyo abastudenti be mu masomero gonna ge bali associated with. Atole ebitongole ebyo byonna byakuleetinga mu Buganda n'enkwezengeze ez'abalangira n'abambi gyabere ku mipiira egyo. Gwe Omuganda ategeera togendanga kusanyuka nga Obuganda bulimu olumbe. Naawe togenda kusanyuka family erimu olumbe. Obuganda bulimu olumbe. Olunaku lwankya temugeza ne mugendayo ku mupiira gw'ewankulukuku. Mumuleka asomba abantu be tiketi agabezaawere era agenda kuba afiiriddwa. Kati temugeze ne mugende bakubiriza omulanga. Kati challenge gye njagala obbagamba olwaleero tufutandike video. Mu kwagala kwaffe eri Ssaabasajja Kabaka ng'omuntu ngenda basaba essaawa zino ne wetuviira ku live kuno mwenna abangoberera abaagala Obuganda abaagala Uganda tukyuse profile photos zaffe ffenna tuteekeza Ssaabasajja Kabaka nga tugamba free ash tutekakole kugamba ash free Ssaabasajja Kabaka. Mukikole ku WhatsApp, mukikole ku Facebook, mukikole ku TikTok, mukikole ku Twitter nga mukyusa profile zammwe ku social media. Gwangoberera ayagala Obwakabaka ayagala enkyukakyuka ngenda kusaba profile eno ebeereko mpaka Ssaabasajja Kabaka nga ateereddwa oba nga akomye. Osobola okufuna ekifaananyi kyonna ekiriko Ssaabasajja Kabaka okiteekeyo. Ne wali waggulu otekewo ash free Ssaabasajja Kabaka okiposting okiteeka social media platforms zo. Nange zange zonna ngenda zikyusa oluva ku video eno okuli WhatsApp, okuli Facebook, okuli TikTok, okuba TikTok erinamu emputtu ndowooza ne Twitter ngenda bikyusa. Kati ngenda kusaba naawe for the first time nga paka Ssaabasajja Kabaka azuuse then awo tugenda kukyusa kyengendo sooka obbasaba. Kati abantu bano bwe twogerako muyinza okuba bamu temubamanyi bulungi nnyo. Ono David Wasajja Apoli yeesetting okuba Kabaka wa Buganda omupya. Yoyo David Wasajja Apoli musajja mutoolo ye yeesetting okuba Ssaabasajja Kabaka wa Buganda omupya. Then ono ayimiridde ono ye Agnes Naabalamba oba Agnes Naabaloga. Ono ye Kabaka omupya owa Buganda Ssaalongoga Mulengeja Wasanya Kalooli. Oyo ye Kabaka omupya nga Omulambo Galubindi. Yoyo Kabaka omupya oyo. Ono ye Agnes Naabaloga. Kati kambatere ebira musooke mbire bulungi nnyo. Ebira tebize kale ebira binabize njabbi balaga. Kati waliwo ekigenda mu maaso okusookera ddala Wasanya Kalu Charles Peter Mayiga zino zenteekateeka ze okutiisatiisa bannayuganda. Nabagamba nti abasajja bonna ba NRM abeeyita abakungu ba Kabaka mu diaspora bakola zoom after zoom nga batiisatiisa abantu b'omu diaspora okutwogera ku nsonga za Kabaka
era nabo benyine bagamba buta commenting nga dokogera ku nsonga Ssaabasajja Kabaka. Zoom meeting zitula Zoom ebeera conference call ng'ebeera ku social media ebeerako nga kubeerako abantu abokaboka baweereza link okukoonamu then negulawo ne boogera butya bwe bagenda okubuzaabuza Abaganda ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka era tebakkiriza muntu yenna ataliwo bakubeera mu link ezo. Kati ensonga endala Wasanya Kalu Charles Peter Mayiga yestructuringa bulungi nnyo oba yakola structures ze. He restructured himself ng'akola structures okuva ku kyalo ku magombolola ku miruka ne ku masaza n'alonda abantu baba NRM ng'amanyi nti agenda kusanyawo Ssaabasajja Kabaka era yakola egijje. Omwami ono abantu bonna abamuwakanya n'ebigenda maaso mu Buganda abasindikira amagye ga SFC ne ISO ne gabakolako batulugunya n'obatiisatiisa. Kati asindika ab'ebyalo ab'emiruka ab'amagombola ab'amasaza ogenda ku buli mukolo oba gwa mbaga gwa birthday gwa kwanjula gwa kufiirwa gwa kuziika ne batandika okwogera ebigambo ebitiisatiisa n'okubategeeza nti Ssaabasajja Kabaka gyali era mulungi nnyo. Abatambuze ebigambo ku social media bakola nsobi bavoola Namulondo era bavoola Obwakabaka. Ebigambo bino Mayiga abikozera bitaddemu ssente nnyo olwokuba nti yalonda enkwezengeze. We twogerera ayogera omu amagamaga omayinza ebyange mbawa information n'enkuwerako ne ebyokulabirako. Asindisa abantu ab'amasaza ab'amagombola bonna be yalonda bagenda bakuuta message eri egi mu mpulize ngenda kusanya video zino z'abantu babiri bonna b'amasaza mugenda kuwulya mulyoke muti kiki tuliko. Ono yasooka ajjukiza era Omumyuka wa Ssaabawali akyogeddeko enkwata y'amawulire. Ssemasonga esooka egamba nti okukuuma okunyweza n'okutaaza Namulondo buli wooyongerayo akatambi akaseketerera Obuganda buli wooyongerayo akatambi akaleebesa Ssaabasajja Kabaka akayingira mu mirembe gye gy'obuntu ate ng'ebintu ebyo tebiriiko mitwe n'amagulu oba oyuza Buganda oba oginyweza. Ekibuuzo kiri nti buli wooyongerayo akatambi. Kati twebuuze ffenna kubanga ffenna tuli ku social media oluusi tomala na kusoma mu bulungi na kwetegereza n'okwongerayo mu groups endala. Mbasaba bassebo ne bannyabo ekinyambye nti mwenna weemuli wano abakulembeze ab'egombola weemuli abatongole ab'emiruka mwenna weemuli tugende nga tumanyi nti Ssemasonga esooka kukuuma na kutaasa na kunyweza. Tuleme kuyuzaamu Namulondo nga tuleeta ebiboozibozi obanga owuliriza abantu banyumya ebiboozibozi ebitajja. Maama oba oli wa ggombola lyawa oba ly'empoma wansi ku satellite simanyi. Mukadde eggombola yokiikirayo empoma wansi eri ku sayidi y'emukono wa kankubuuza nnyawo kubanga nkulaba wano oli mumpi olinga kufulu njala sooka kubuuza. Omwana wo bw'agenda ku ssomero okusoma n'asokka essaawa ez'okkomawo waka lwaki oyaggayagga okubira essomero ne banno babuuza omwana gundi mwamulabyeko? Maama njala kubuuza oba oli kulya gombola eri empoma wansi emukono sima njala kubuuza maama lwaki bbaawo bw'akoba obanga akomawo ssaawa emu yakawongezebwa 12 bw'atuuka ssaawa 2 wa 3 n'okuba ku ssimu yoba okubako yaki ng'okimanyi nti muntu mukulu ategeera. Era bw'abanga atusiza ssaawa 4 lwaki bw'akomawo osiba emitaafu ne gikwesiba oba obuuza waaki nga muntu mukulu ategeera. Mu bakazi mmwe aba NRM n'abeefuula Abaganda nga muwoza Ssemasonga za Buganda ngenda zibasomera wano nzirina ensolo eketegeere kiki mutegeera. Lwaki obuuza omwana we yagenze ku ssomero ng'asusse mu ssaaza alina okkomawo? Lwaki okubira bbaawe essimu nti owaaye we yayo ng'oluddeyo? Kati gwe lwaki Ssaabasajja Kabaka myezi gigenda mu 3 twagamba nti baamuwamba owozaawo basaasanya obutambi obulimba gwe nga gwe okozeewo ki? Osobola okuba nga baako obuvunaanyizibwa okuba nti oli mu ggombolola ddamba okuuma naye nga tosobola kumanya Ssaabasajja Kabaka ali ludda wa? Kambaddemu katono nnyo ate baayiga okwambala bigalubindi bino ebibuzaabuza endabika yaabwe n'obulimba bwabwe.
twagala kabaka kankawaddemu katono n'omu ngenda bazanyira owokubiri wulira ajjukiza era omumika wa Ssaabawali akyogeddeko enkwata y'amawulire Ssemasonga esooka egamba nti okukuuma okunyweza n'okutaaza Namulondo buli wooyongerayo akatambi akaseketterera Obuganda buli wooyongerayo akatambi akaleebesa Ssaabasajja Kabaka akayingira mu mirembe gye gy'obuntu ate ng'ebintu ebyo tebiriiko mitwe n'amagulu oba oyuza Buganda oba oginyweza ekibuuzo kiri nti buli wooyongerayo akatambi kati twebuuze ffenna kubanga ffenna tuli ku social media oluusi tomala nakusomamu bulungi nakwetegereza n'okwongerayo mu groups endala mbasaba bassebo ne bannyabo ekinyambye nti mwenna weemuli wano abakulembeze ab'eggombola weemuli maama akiikirira eggombolola y'Empoma wansi ku satellite tukutumeddeko nnyo ensonga zino muziveemu muzirekere bazzukulu ba Buganda bategeera mwabakiikira eggombolola y'Empoma satellite oba luddawa oba nabinoonya it's up to you ffe twagala Ssaabasajja Kabaka oyo omu tugenze ku mulala ono nno yeefundikidde n'anyuma yakubye ekikalu alinga capsules ya Ampiclox si kuba kikalu yeefundikidde ne yeesiba busuuti n'anyuma ne bw'oli ebimuvaamu era omanyira ddala nti Queen gwe bayambaza capsule gwe bayambaza akaveera nga munda akakola ki akaawa yeefundikidde bulungi n'ayambala busuuti neyeesiba bulungi n'anyuma bulungi nnyo ne bw'oli ebimuvaamu otegeera abasajja tulina ekizibu wulira ono wagombola ligo bwaba wasaza lyawo oli ebimuvaamu ng'ate otambuza obutambi obumuvuula era mubuuze gwe singa mukyala we ye mulwadde oba taata we ye mulwadde osobola okukeera n'otandika otambuza obutambi obwo teri alumirirwa nnyo ate n'asaasaanya ekyo ekimuleeta ennyiiki tebaagala Buganda bayuuya Namulondo bwe banaayuuya Namulondo bagenda tujjako ebyaffe mwenna abatudde wano abantu ba Beene mbasaba tukuume Namulondo kyekimu ekisinga okusanyusa kabaka waffe yonna gy'ali abantu basa maama nkulamusizza nnyo akiikirira essaza oba lyawa okusaasaanya kibi nnyo okusaasaanya information etambulira ku mutimbagano mbwera tulina okukuuma nnyo Namulondo era kyekisinga okusanyusa Ssaabasajja Kabaka gy'ali nga wa maama akuuma essaza lyesitegedde wa gy'ali gy'omanyi wenna weesaaniise bulungi olinga omumbo gw'amayuuni weesibye bulungi empina n'ebigambo bikuvaamu emmere yakona dda yayikona dda muliro temuli kati mmwe bakazi ekika kino Mayiga bye yalonda atasobola kwebuuza naye ngenda kwogera ensonga zino ye Ssaabasajja Kabaka ali ludda wa webale kunyuma weesaaniise bulungi nnyo Ampiclox kusinga kuwunga naye bikuvaamu tabbo njereere kati bano bangi nnyo baasindisa ab'ebyalo ab'emiruka abagombola batambula mu Buganda bona nenjala sooka kubuuza gwagamba nti oli wa ssaza lwa gombola ng'oli Muganda omanyi nabagambye akabano kangi Abaganda tugamba nti akatale kabbe wattu amagumba oli osuula mu mulyango si we kiri ekigambo kiri ekigambo kimu bazzukulu ba Buganda n'Abaganda baagala kuba Ssaabasajja Kabaka alwa bino byonna okumala eggobe mu kibya okugjawo emiremberembe gyonna egiriwo oba emitawaano gyonna egiriwo Ssaabasajja Kabaka mumutulage mumuleete tetugenda kuddamu kukola butambi kyetwagala si kugenda nga mutiisatiisa abantu nedda bawadde ssente mwogere emboozi zitakwatagana munnange twagala bagamba tetuli bantu babi naye mu nteekateeka ne ssemateekateeka yonna empandiika eyawatali mpandiika eya Buganda Omuganda yenna bw'abanga alwana okutereeza n'okubanga Buganda weeri eyimiridde bulungi kyonna kyakozesa tavunaanibwa kati bannyabo ne bassebo bamagombola ab'amasaza abaawa abaweereddwa ensimbi okugenda okubuzaabuza abantu ba Buganda ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka musooke mubuulire abantu Ssaabasajja Kabaka gy'ali n'ekiki yagenda okukola ne gye baamuwambira period ebisiga tetwagala kuleekana nammwe tubawo ebitiibwa nga mwagala bukoyita ebitiibwa naye twagala babuuza Ssaabasajja Kabaka alwa kyekyo kyokka tetwagala kumanya kirala kyonna
kati Ssemasonga go boogerako ze boogerako ettaano njagala nzibasomere bulungi nnyo naye mumbuulire zino weeziri. Ssemasonga asooka okunyweza n'okukuuma n'okutaasa Namulondo. Okunyweza n'okukuuma n'okutaasa Namulondo. Nze mbuuza Mayiga onywezezza ki ng'ettaka lya Buganda lyonna lisaanyeewo? Okuumya eki nga ddamula ya Buganda wajjuwa dda Museveni agitwala ewaabwe Rwanda oba n'akitula? Namulondo gy'ogamba gy'okuuma erirudda wanga alina ogituulako wamuwamba ali mu buwanganguse Namibia. Kikyogamba kyoyogera ku Ssemasonga zino ettaano. Tugenze ku nsonga ey'okubiri. Okukuuma ettaka. Abaaye nze mbuuza ettaka lya Buganda abalangira n'abambejja bassaava ne bannaava ettaka balikuumye ng'enkya n'eggulu ettaka balisendako Abaganda. Ettaka ly'Abagombola balitunze, ettaka ly'Amasaza balitunze, ettaka ly'Embiri balitunze, ettaka ly'abalangira n'abambejja lyonna balitunze. Nga neddala waliwo liri mukolo liri square miles 27 limanyaga Ssaabasajja Kabaka nga n'ekyapa gye kiri bali mu kukitembeya balitunda. Eryo ettaka mulitunze ku Ssemasonga ettaano. Sinava ku Ssemasonga owokubiri. Okukuuma ettaka ebyaffe n'okunyweza ensalo za Buganda. Wasanya Kalo Charles Peter Mayiga ku Ssemasonga ettaano. Okukuuma ettaka oyinawo 0. Okukuuma ebyaffe n'okunyweza ensalo za Buganda oyinawo 0. Amasaza nga Buluuli tegakyali ga Buganda bagatwala. Kayunga waliyo ekimeze bamutwala. Ene Kooki wamwe gy'osibuka bateekawo n'ekiyitirirwa nti Buganda ekoma wano. Wakuuma waawo ku Ssemasonga owokubiri tugenze ku wokusatu. Okugabana obuyinza mu nkola ya federo n'okukuuma ettaka. Wasanya Kalo Charles Peter Mayiga ku nsonga z'obuulira abantu babakugoberera ku nsonga ey'okusatu Ssemasonga ey'okutaano. Okugabana obuyinza obugabanye kubanga wakewo ebisanja bibiri ng'okozesa Salim Zalile Museveni nabano boolonze bonna mubagabanye obuyinza bulungi nnyo mubugabanye bootakkiriza na kwogera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka. Enkola ya federo n'okukuuma ettaka. Buganda yasaba federo era Ssaabasajja Kabaka badde akyogera lundi. Museveni yagimumma kubanga tasobola kubeera n'abakulembeze babiri mu ggwanga lye limu.